Alipota ya governor ekwata ku byenfuna byegwanga eyomwezi ogwokuna mwaka 2022 anga mu alipota eno governor alambuludde nti banki enkulu ya Uganda esazeewo ekakanye akabo oba omuwendo banki z'ebyobusuubuzi kwezeewolerako ssente okuva mu banki enkulu ya Uganda okumala akaseera akatono okuva ku bitundu 9 ku 10 nedda ku bitundu 8 buli 10. Kino kyesigamye ku kuba nti akawuka ka ssennyiga omukambwe oba ketuyita coronavirus kaleesemu obuzibu mu byenfuna nga tulabe nti ebintu ebikolebwa mu nsi yonna ngogaseeko semazinga wa Bulaaya, semazinga wa Buwarabu ne semazinga endala zonna tulabye nti bizzeemu obuzibu olw'okuba nti corona aleesewo obuzibu mu byentambula, aleesewo obuzibu okuba nti abantu bakyasobola kuddukanya bizinensi sekinnoomu era ne tulaba nti n'obwetaavu bw'abantu olw'ebintu ebimu nabwo bukendedde. Era ekirala corona kyaleese aleese nti bizinensi ezimu ng'ebyobulambuzi amawoteeri nago geeyongedde okukosebwa. Ate byo ebyokuweesa oba amakolero tulabye nga nabyo byeyongedde okukosebwa kubanga ebiyingira ebikozesebwa mu makolero ago tebituuse bulungi olw'okuba gye tubigula nayo wajjayo obuzibu. Ekisembayo mu ezo ngeri ssennyiga ono omukambwe bwatukosezzaamu tulaba nti ebyobusuubuzi nabyo bikoseddwamu olw'okuba nti bannaffe era tebakyasobola kugula bintu kubijja bweru kubireeta mu ggwanga. Ebyo nno nabyo byeyongedde ne bikosaamu ku byensimbi ku bannaffe abaddukanya intaneti ne bannaffe abatunda enshuwa olw'okuba nti byonna ebyobusuubuzi birimu obuzibuzibu obwo. Ku nsonga ezo waggulu governor atangaziza nti ebyenfuna by'eggwanga bye twali tuteebereza okukula ku bitundu 5 n'obutundu 5 buli 10 paka ku bitundu 6 n'obutundu 6 buli 10 mu mwaka gw'ebyensimbi 2019-2022 birabika nga bijja kukula ku bitundu 3 paka ku 4 buli 10 mu mwaka gw'ensimbi 2019-2022. Era tulaba nti ssennyiga ono omukambwe aleese ssente za Amerika okwenyweza bw'ozigeraageranya ne ssente ez'amawanga amala gannaggwadda. Era ekyo ne kikosa esiringi ya Uganda eyongedde okusereba naddala mu mwezi ogwokubiri n'omwezi ogwokusatu mwaka guno 2022. Era tulowooza nti ensimbi eno bwe yeyongedde okusereba kivudde ku kuba nti ssente za Amerika bwe zenywezezza abannaffe bamusiga nsimbi abatutte ssente ne bazijja mu ggwanga muno ne baziduse ewaabwe ne baziteeka mu dola za Amerika. Ne tulaba nti olw'okuba ebintu bitutunda ebweru w'eggwanga omuzungu byayita exports ebyo nabyo bikendeddemu kubanga amawanga gye tubitwala tebakyaweesa bintu mu makolero gaabwe. Era ne tulaba nti ne bannaffe abatuweereza ku ssente okuva mu mawanga ag'ebweru nabo beeyongedde okubanga tebakyaweereza ssente nga bwe baali baziweereza. Bwe guli gutyo wadde nga ebyo biri bityo tulabye nti ekyukakyuka y'emiwendo gy'ebintu ebadde tenakyuka nnyo. Tulabye nti inflation ekyali ku bitundu 3 buli 10 mu mwezi ogwokusatu okuva ku bitundu 3 n'obutundu 4 buli 10 mu mwezi ogwokubiri. Naye olw'okuba nti abantu abeetaaga ebintu mu katale amafuta katale k'ensi yonna geeyongedde okukka ebbeeyi n'abantu tebakyalina bwetaavu bwa bintu olw'okuba nti amakolero tegakyakola ne tulaba nti enkyukakyuka y'emiwendo gy'ebintu okutwaliza awamu mu myezi 12 egijja mu maaso tetulowooza nti ejja kusukka ebitundu 5 buli 10. Naye era governor alambuludde n'agamba nti olw'okuba embeera eyimiridde bw'etyo olwa ssennyiga ono omukambwe n'asalawo akakanye omuwendo guno amabanka ag'ebyobusuubuzi geewolerako okuva mu banka enkulu ya Uganda okuva ku bitundu 9 buli 10 n'abuteesa ku bitundu 8 buli 10. Naye governor anokoddeyo emitendera emirala gy'agenda okuyitamu okusobola okutaakiriza banka ez'ebyobusuubuzi n'okutwaliza awamu esente ebitongole biterekamu ssente okutwaliza awamu emitendera gy'ataddewo ogusooka
ti banke z'ebyobusuubuzi zonna tezikkirizibwa kuwa magoba oba kuongeza bonasi eri omukozi yonna okumala ennaku 9 okuva mu machi 2022. Ekyo kigendereddwamu okusobola okusigaza banka zino ez'obusuubuzi zisigale nga ziyina capital amala era zeyongere okuwagira ebyenfuna mu budde buno obuzibu. Ekirala gavana kyanokoddeyo n'agamba nti singa banka y'ebyobusuubuzi enaabeera eyina obwetaavu bwa ssente, wajja kubeerawo amakubo agatemebwa okuwoebwa ssente ezo okumala omwaka mulamba. Banka z'ebyobusuubuzi zibadde zeewola okuva mu banka enkulu ya Uganda ku kiseera ekigere eky'ennaku 7. Kakati ekyo gavana atangaazizza nti banka ezo zisobola okwewola paka ennaku 6. Ekirala gavana n'atangaza nti banka zino endala nga zi micro deposit taking institution ne credit institutions nazo ezina emigabo oba esente zezaawola gavumenti mu nkola ya treasury bill ne treasury bond, singa nazo ziba zeetaaze sente zikyasobola okuleeta esente ezo emigabo egyo treasury bill ne treasury bond ne zisobola okufuna sente okuva mu banka enkulu ya Uganda. Ekirala gavana kyanokoddeyo nti banka ez'ebyobusuubuzi ziweereddwa ebbeetu okusobola okutunuulira amabanja ga muntu sekinnoomu ne kampuni ez'enjawulo okusobola okuddamu ogasengeka ku mitendera emipya basobole okukugira abantu ne business obutagwa kinnawattaka olw'okuba akawuka kano. Enkola eyo ejja kutandika oba yatandika nga apuli lumu 2022. Era gavana n'atangaza n'agamba nti okusinziira sipiidi ssenyigono omukambwe gy'atambulirako, banka enkulu ya Uganda ejja kusigala nga yeekenneenya ebyenfuna by'eggwanga awamu n'akatale k'ensimbi okusobola okulaba nti ekola buli ekisoboka okuwagira ebyenfuna by'eggwanga eno okusigala nga bigenda mu maaso. Era gavana n'assaako omukono olunaku lw'omwezi nga April 6, 2022.